Tulabye abaziika abaana baffe mu nfa etategeerekeka. Tulabye abaziika mikwano gyaffe ne tusigaza amaziga ku mutima mu bintu ebitategeerekeka, mu buggya obutalina makulu, mu busungu obw'okwetumbiiza. Bantu ne mutandika okwejjusa ebintu bye mwakola nga naffe be musaba ebisonyiwo tuli bakoowu. Mwe muyina busungu bwa nnabaki bwe mulowooza nti ffe tetubulina? N'olabira ddala nga gwe ky'oyinza okusasula munno kumuttira bantu, kumuttira baana, kumuttira bantu be, kumutta? Really? Nga gwe olaba kye kibonerezo ky'osaanidde okumuwa gwe ng'ani? Olumala ate mulongo obusungu bwali bungi nze ate oba simanyi na kyandiko. Bannange mugenda kutandika okutwetondera nga tewakyali kye tukkiriza. Mutukola ensobi omuntu n'akuwubya oba n'akuwa olugambo oba n'akubuzaabuza oba n'akugamba ekigambo nga ye ayagala kufuna kyafunamu kati n'oreactingira awo n'olumya n'abatalina musango. Namulongo nange saategeera kubanga ddene si ye yaŋŋamba nange ne ndowooza lwaki olowooza bw'otyo? Lwaki olowooza bw'otyo? Lwaki togattamu kintu kyonna mu mutwe gwo? Abantu bano abatatwagala bamala otukozesa ensobi ne bazinga emikono bwe bati. Naye bannange newankubadde nti kuba kusonyiwa omuntu akuttidde omuntu wo n'omutegeera eh? N'ebigambo byonna byonna ne bivaayo ne bakuwa amaloboozi n'ogategeera. Kubanga ebintu byennyini obiraba omuntu akwe akwesimbako n'akola buli kimu ky'akola n'akutya tugeze omuntu wo naye ebintu ebyo bibeerayo eri oba okitegeera era omuntu oyo bw'alabika nti ye gundi n'osaba amaloboozi bagakuwa n'ayogera buli kimu kaali kalowooza kanaazaala kaali kalowooza kanaakola bwe kati kati kye twakatta kati kye twakola bwe kino bwe tuti oba okitegeera kati ng'omuntu oyo avaayo mbu akusaba kisonyiwo ng'omusonyiwa waliwo ebintu ebimu bye tutagenda kusonyiwa bantu kola buli kimu ky'okola ng'okimanyi ojja kukikola naye bwe banaakutegeera bwe bati tojja kusonyiyibwa ate oba omuntu omusonyiwa nga kiri sonnafiirwa ku muntu naye bw'ofiirwa omuntu nga ye yakikoze omuntu oyo naye abeera asaana kufa kyekituufu nanti kyaba yasiga kakati abeera yeetaaga kubeera ng'akungula. Gwe ensonga eno oyinza kugyogerako ki omulabi wange omulungi?